Atuli ku lifestyle nze wasu Emmanuel katusubye muli bulungi nnyo mje bale kwaje mukwasaganya mkansubye muli bulungi mwana omwala Tifa bagambe kiteza na tekyala na yene zali yeza haraka tatanso okwala atanso kubanga grooming amuwala we maybe je buje yo myaka ejina dako abelenga star maybe nga ye abelenga socialite nga ye kubate bena nyo chibali mu industry ali aja socialite na ye nse bamanyi Zarira sani, yomu kubachara basi ngu kubane Instagram following. Nene, mu Uganda. Nene, dala, abapu kubide abanji. Chintu chunasodo kubanga chimplanting ne mubana be. Ya gulida umana we, webaita T4 muwala account. Utogele umwala umuto yomi yake na. Asodo kubanga hitinga millions bit 2M, 2.5. Ezaba followers ku Instagram. Atone chinzo muzimbenyo. Kukubeda ngali connected yetatu ye mwala wa msaji asingu kwa wakabi mu East Africa. Diamond Platinum ye mwala wa mchala mkuba asingu kwa wakabi. Zarira San, chino chimu fudo mwano wenja ulo. Na beda nga tamuta deli mabega wabula na amuteka ku front page. Ensini bange gobele danyo mwano unu. Bia postinga, mitu bia teka yibia nja ulo. Era some of the pics no za weekly fageza kozi kuisizamu bulambu bapera mbula babule bit special amukulembeza nnyo ndozo baye mwala gwali na myeka agasigade galenzi amukulembeza nnyo amwagala nnyo by the way amwagala nnyo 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 nga bochulira so ageza kubanga mbuildinga na mufule echenja olo era ngo mwana atuse ku million followers bidi ne kitundu mugana wanga abali nyerevo so kiregeza ku myaka ena wali anagana okweze myaka 8 nga ina abantu milioni 5 abamugobeli asina chenji nokusingawo maybe wali batagude wana sigala nga agenda ku yo pesi kwebali ne batafuna buzio ne batagwa asolo kubanga jevujeyo afuke echo mama wechali nafuka influencer nafuka inspirer nafuka socialite nafuka omuli we sente mubitegera kubanga obulambo akulide mbwebo bwa socialite bwebali mu kubera nga tata selebu mama selebu tebava kunyonyi babera mukulya sente kweyagala. You know, blame we're mulungi. Actually, mulungi just have to ringa out because buli kimu kyetaagisa abaana bakiri savinga. So, naamuzimba naamufuula ekyekyenja olwo. So, maybe wana basobodde okubanga omwana afunye ne extra talent kuba tata muyimbi. Omwana tomanya ayinza okufuuka omuzanyi wa firimu, wakatemba, anything else, TV presenter, wokye okuba star kijja kuba kyangu nnyo because TV bagiyina tata we yagizimba. Maama we tabadde nnyo mu industry eno talina nnyo kyali kuba yagezaako music nebigaana, naagezaako byebyenjalo nebigaana kati ekimu kyeyo. Kubera socialite zino zi white parties bakola okuspendinga sente mabara bwe bityo ononya omulimu gwakola mutufu mu industry togutegera nnyo naye nga wali atenze mugoberero we kitegera so bwe bakyo kubera nga abeera n'aba stars na biki ate okubera nga yaliko omukyala wa diamond n'okuba nga alina abaana ba diamond kimwongera bingi bye bye bimufuula okuba ow'enjawulo so naba nga stronger deals zino ziri n'afuka ambassador company wa ambassador company eri kati talekeredde mwana we amusembeza n'amuteeka nga ye kyali which kirungi ngunomuze go ku buildingira mu abazadde kye bakola ne bakisiga mbana baabwe akibadde nnyo muze gwa bazungu okusinga n'abayindi wojanga muno mu Uganda wane Uganda chakatandi kaputani senti emabega emyaka giseke emabegawo nga bwo tunulira abafirika ba wano tata yabera buli kimu maka bwafa ogenda kulanga family sanawo for example nga bazimwe family the guy was so rich ngane senta hazina omugenzi na yewe yafa na gwera yodala tibayi na omusika omugenzi kasi ukira na the same happened then abarani bagenda nga bazu kampola ne yola baba yindi bamuno bo kutundu yaba alikani kumukwano alikani baba akusatu baba deo for years bo genda madivani bamulu jibai olaba ni madivani alikono za wakusatu bo genda mumeta family ero gendo kulanga meta aliko otunulira abayindi abo nti baba ne businesses ngemazeo miaka na miaka alikani anaddako yatandika ddano okubera nga groomingibwa abatambula ne kitawe oba abatambula ne alikani aliko wochitegera meta aliko kati bana niko muzimba you know anaddako 20 years from now oba 10 oba 15 bana niko muzimba nga muto ogendo kulaba nga era yemu tabera mwanne nnyo abya namuzadde bukisera waba managing a company, managing a factories ezo. You know, spirit ya bazungu bibajina. Era bogera factories za bazungu, sende za bazungu esinga za musayi. Ezo company zo ulira ba Bill Gates, biva wa mabega. Baje bazimba omuntu ajanga kola chinga achiyingira. Kane wano maybe tuzokwanga tushadopting kati
Bona ba abantu nga bazali Hassan ekyo kirungi kiba kyakwiga eri abazadde abalala bonna nti you know omwana asobola maybe osobola omubiulinga okuva kati after some 15 years zali niwabakuba kati kitakya ekisooka mukulu ekyo mukimanyi kati okuva emyaka 15 from now ajja kuba takyaliwo ajja kuba yagwa ng'akaddiyo mbiri guyise nga tegukyakuba kugozi ng'omutunda kati omwana awo ajja kuba ate waali nga kivuddemu so kitegeeza nti legacy ya bazari eyinza obutafa olw'okuba nti asobodde okubaako nekyateekerateekera maybe omwana ladde singa banaasigala mu pozisoni yemu n'ensi n'esigala ng'ekyabawo obudde n'okubawuliriza ne bongerako ne kuvali ku bye bakola oba kitegeera so ku mulala izo kiraba nga ti yeye lwaki omwana amusaba mawulire lwaki akola bw'atya but to another side kirungi n'oyigiriza omwana wo ky'okola sigambe kati nga bad luck anti wetunda oyigiriza omwana okwetunda nedda ebintu developmental muizo ga mema yagamba munange yigiriza omwana ky'okola n'ojja oyigiriza omwana okusamba ogw'ensimbi muganda wange najja atufuukira ekizibu wano mu Kampala nga wafa naye nga watulekere omwana nga naye yeyitaani nga wekigoyina ekigo ky'okwesa ku internet yawo mbugwe gundi magundi queen oba kitegeera so kyekyo it's a very good idea tomanya mwana kyaliba ne waba alemeddwa okusoma brand gy'omuzimbidde maybe sometime esomuyambafu okubaawo.